Atamatugo omulambo ogw'omukyala Asia eyasobodde okubanga ava mu bulamu obw'enseno oba muyite omwagalwa owabangi kyaddaaki nga gujiddwayo mu ddwaliro e Mulago ne gutwalibwa wali e Kamwokya era namungi w'omuntu ayise ng'ate mwatu bagezaako okubanga amukubako eriiso evannyuma Asia Bambi Afudde naye nga buli omu by'ayogera tebikwatagana. Abamu bagamba omukyala ono olubuto lwamuluma ate ne lumusobera kwe kumuddusa mu ddwaliro ate bwino omulala kigambibwa okuba nti Asia ono mwatu yandibanga yaweereddwa butwa era nga bwe bwamukutudde n'afa essaawa zino we njogerera nga n'omukulu Bobi Wine gy'ali ssayidiza wali okubanga akungubaga ne bano abakungubazi era ng'agezaako okugumya abantu bonna embeera essaawa zino eriwo bangi bapostinze Asia ono baserebu abamanyi abantu abamanyi mu ggwanga olw'ensonga nti abadde asanyusa omuto n'omukulu era buli omu abadde amwagala Asia Bambi omwaka oguwedde osanga gwe gwali omwaka gwe ogw'okusibula naddala bannayuganda n'okwagala kwe bamulaga n'essanyu lye yabawa era nga essaawa zino we njogerera Bambi yavudde mu bulamu obw'enseno no PROJOURN media liking commenting era mwatu subscribing tewera bira amawulire gakutusibwako ate haji mukisa eyewayo okubanga akuyamba mu nsonga eziba ziganye musindikire ka WhatsApp message ate mwatu abenga akwanukula bulungi nyo.